ate era olaba osirika ebintu bino byandiba ebituufu. N'abakyala naawe ebintu ebimu balimba. Naye amazima weegali kasita ebifaananyi twabifunye. Kasita ebifaananyi twabifunye. Era gwe kikyoyagala kyanyakuleese. Muba mutero mwaniriza abantu ewammwe. Tongamba byakwaniriza ddayo gy'ova. Neno nga sinaba kuddayo gye nva nzize kuwoninga. Kuki? Gamba oyo bbaawo oyo mulumba oyo. Simanyi oba gyali oba taliyo. Mugamba amwesonyiwe, mugambe yeesonyiwe nakirijja. Kati ebyo badde okuŋŋamba. Era bimbadde nzize okugamba. Mulabule. Ate guyinza okulubawa olowooza ndira mu byakusaaga. Lindako awo eddakiika emu. Olaba oyo si mulumba. Kati ebyo badde okundaga. Ono si mukyala wange. Ebyo mbadde nzize okulaga. Tambula ogende. Olowooza mbadde simanyi genda. Anti nze okugenda ngenda. Naye nze nkubuulidde mugambeko bbaawo akendeeze obwenzi. Ng'omutwe guli mukundumanya ebintu n'abakyala byaŋŋambye ebikwata ku nkoowe. Omanyi ne n'abakyala naye ebintu by'abaafunye olumu biba bituufu. Oba ŋŋenda oba sigenda naye ne we sigenda kubanga obudde bugenze nja kuba sisaliddwa. Nkoowe mukwano gwange. Nkoowe mukwano gwange tekisoboka. Kati kanzireyo naye kye ŋŋenda okukola ŋŋenda sooka nfune we ŋŋenda mbeere paka budde buzibe. Njagala kulaba omukazi ono waba gyali waba tabeerayo waba taliyo ŋŋenda muwenja. Sigenda gumiikiriza bintu bya nkoowe. Naye nga sinnabagenda ononsonyiwa. Manyi nyinza okuba nga nzize bubi naye ekyamazima namata lwaki obunnenya ebbanga lyemmaze lyonna nga nkwesibako nga nkusaba onjagale naye era n'ogaana kiki nnyo kiki kyoliko nnyo ne mulumba oyo gwe weesiga bwoti. Nze mulumba wange mwagala ate mwesiga genda bibyo toŋŋamba genda saagala genda. Kale kati gwe kola gwa kumwesiga nga ye bw'ayenda ku bakyala baffe naye ngenda mukutemera nja kumuzaana eno nga wa bitundutundu. Kola gwa kumwesiga. Genda ogamba yesi mwenzi. Nkoowe yafunye omulimu agenda mu kibuga. Sisuubi sikakasa oba yabadde nnimba. Nkoowe abantu kuwano ku kyalo bonna buli omu gw'amaanyi nga nkoowe omulimi atalina nakiddako. Kansooke mukubireko kuzimu kuba ne byeyaŋŋambye ekyamazima saabikkiriza. Naye wabula nkoowe bw'aba agenda mu kibuga mutuufu Katonda aba w'amaanyi. Kamukubireko. Esimu ye nga teyitamu simanya neera yagijjeeko. Kanziremu ngikubeko ndaba ogwokubiri omanyi ebintu by'essimu lya nkoowe nabyo. Neera teriiko era kano kati era yavuddeko manyi n'akanda nako kamusumbuwa naye omanyi kangendeyo bugenzi ewuwe ngendeyo abinyinyonnyole bulungi kubanga kwe bw'aba agenda kamutta.
Kirija. Gyebaleko ssebo. Ng'oli wano eno kiki oli bulungi wenna otobye n'okutoba enkuba ekusanze wano. Munaye enkubye naye siri bulungi. Kiki buzibu ky'oli mulwadde? Obadde ogenda ku mulimu? Mbadde ngenda naye nenekyusaamu sikyagenze. Naye ate walizeeyo neewaka kubanga olinga omulwadde wenna tofaanana bulungi olinga omulwadde walizeeyo ewaka waki? Munaye kenkulabyeko nteredde. Kondabyeko nteredde ate nze ndi ddagala. Owaaye munaye kenkulabyeko mpulidde bulungi. Walibadde ogenda ewaka? Si budde buno. Kenkulabyeko nteredde naye oli bulungi. Nze ndi bulungi mpoziko gwe. Nange ndi awo naye olaga luddawa? Badde ngendako awo mu senta nga nina byenjagala okugulawo. Naye okiraba otya we tugenda ffenna? Oyagala abantu batulabe. Nga nebiri eri luli wetwali wali eri ffenna. Ate zikusooka taliye waka luli wetwali ffenna mbu yatukuba ebifaananyi. N'abitwalira n'abakyala. Nali ndi awo nga ntambula nga nina abakyala ndeekanira mbu oli mukazi mufumbo zimanyi ate okola obwenzi biki. Munnange sagala kuleeta kudamu kuleeta buzibu. Ebyo byowe bityo abantu bwe batyo. Bibeerawo naye nze nali manyi oba owasiza omukazi oba omaze. Naye munnaye ku kyalo kuno owasa omukazi obanga owasiriza abantu ba kuno. Kati kyotegeezaamu ekyo mwami mulungu. Munnaye abakazi muli bazibu. Naye si ffenna. Kuba kati nze ondaba wanene. Kati nze lwakuba nti kale lwakuba omwami wange zikusooka yalemererwa bulemi lwakuntegeera. Naye singa nze nali nina ekyokukola mutuufu kati nga netuusaako buli kyenjagala kakati obwenzi mba naakola bwaki mba sina nsonga lwaki mba mbukola kubanga mba netuusaako byenjagala omwami wange mulina siba na nsonga lwaki mba nina okukola obwenzi. Munnaye ewaka eyo tetuli mu mbeera nnungi n'oyo mukwano gwo. Mpulira ebigambo nti ayagala nkoowe ate nze nfunamu ekirowoozo nti ayinza okuba n'enkoowa mwayiriza ng'alinayo abasajja abalala baayagala eyo. Ng'ayagala nkoowe? Owaaye si gwe mulundi ogusooka okubiwulira. Nabiwulirako awo ne kunaabakyala ng'abyogerako. Ebintu nga bizibu. Badde sikisuubira ekyo. Kakati nakirijja. Olaba otya ne tubaako kye twekolera nga zikusooka tamanyi. Ne twekolera kiki ky'otegeeza nga twekolera kiki? Kana oli muntu mukulu. Naye munnaye nze woba oli ready nsobola okukuba kuzikusooka ne nkutwala eyo mu kibuga. Kiraba otya? Nonziba kuzikusooka. Okubba kunziba kwali badde awo. Naye ekyamazima neetagamu akadde nsooke nkirowoozeeko. Si kirungi kumala gagwira nsonga. Mazima sooka weerowooze. W'omaliriza ojja kunkubira. Kaneerowooze kuba bannaaye. Nene mukwano gwange nno si mwangu kuba ekyamazima bambi buli kimu ogezaako n'okimuwa. Naye ndowooza abakazi bwe batyo. Abakazi bwe mutyo. Naye si ffenna era. Mukazi gw'oli kalungi. Kangende kamala ogendako mu senta. Kale. Abakazi bwe batyo. Naye ze kinneewuunyisa abakazi abalungi bwe batyo abayina ku magezi. Katonda n'abawa abasajja nga tebayina magezi. Ate kati ffe abasajja abalinamu ku magezi ne batuwa ebikazi nga bisiru. Kinneewuunyisa naye ngenda kulemerako wanakkiriza nja mutwala amubbe mutwaleyo mu kibuga ŋŋendere ddala sigenda nakudda kino ekikazi nkireke mu nnyumba kisigalire kyokka. Ate nkoowe ayagala ne mukwano gwange n'abakyala n'atuuka n'obbasanga. Angende nkoowe abimbuulire ngende mbimubuuza abinnyonnyole bulungi kubanga sibitegedde mu butuufu ate kino mpulidde nakipya. Kitegeeza nkoowe aliwo tuzanyisa buzanyisa abakazi ffenna abaakuno ku kyalo. Oba bamuwaayiriza kangendeyo abimbuulire bulungi. Naye oba nzireyo mugambe kintu ekyo kiyinza okukola naye anaakikkiriza. Najja kukkiriza anzireyo mugambe.
Abeno. Mchala mulumba gwe ngamba. Era obulobozi bw'onguulidde okomeddewo ki? Nze nno nzize mu bulungi. Size mu bubi. Bakuba gwe wamanyirira mubiri naye. Era nzize mu bulungi. Bulungi ki? Komyewo mu bulungi. Naye naawe olinga atakitegeera ekintu kinene naye kati njagala tukyogereko kitegeere bulungi. Twogere ku kinze sina mboozi gyakwogerako naawe. Nze mbadde nina kyenteesa. Ebiki? Nze kyembadde nteesa. Olaba otya abantu bano eno bwe tubalinnya Kagere ne tubakwata. Tubalinnya Kagere tubakwate. Nebbawo Kagere nange ninye mukyala wange Kagere. Tubakwate lubona olaba otya. Gwe ssebo kati kankubuuze onolinya mukazi wo onoofunamu ki? Ye nange we nalinya bba wange Kagere naafunamu ki? Tewali kyogenda funamu, nze saagala pulaani zo era sigenda kola kintu kyonna naawe, nze bange mwesiga. Namata tuliriza bulungi. Olaba gutogamba nti no tetufunamu kubanga nze nfunamu. Nze kiba kimpadde enkizo oyo omukazi mba nfunye obujulizi obumala. Mugobe mwejjeko ate naawe kiba kikuwadde ekyokukola kubanga obeera otegedde baawo kyakola. Nze Namata neesiga, nze ngenda kuteekamu buli ekyetaagisa, ngenda kuwa sente zonna ze weetaaga. Mbuulira oyagala sente mmeka? Ezo sente zoyagala okumpa genda oziwe mukazi wo kuba kyemmanya alina ebyetaago bingi. Genda oziwe mukazi wo, nze nina sente ezimmala. Bba wange mwesiga, sisobola kola ebyo bya kisiru byo. Nze siina ndagaano ze ngenda kukola naawe, siina bigambo era sikyayagala. Genda n'ogenda. Naawe kino tugenda kufunamu naye Namata naawe kino tubeera tukifunamu ffenna. Tobola n'otutandikira awo ku kintu kyaffe kiri kye twali twayogerako. Simanyi oba okijjukira. Leka naawe tomanyiira, genda n'ogenda, nze saagala. Naye bannange ate kino ekika ky'obusiru sikirabangako. Omukazi yali yawunga naye abasajja oba bakola batya? Oba omusajja yamuliisa biki? Kati ali awo omuntu nakugamba ngenda kuwa sente zonna ze weetaaga n'osigala awo era ng'oli awo omutwe. Kankyesonyiwe ekyo kankiveeko. Bwangu nyo lagawa era naje ngende ewako era nga walabe ndi ku bwangu nabwe ngenda okusisinkana eyo sina budde bwogera naawe. Soko olindeko obwedda nkubira esimu yo nga teriiko kikiwaza muno ogijjako. Nakugamba esimu yange ensumbu weryanda naye buli kaseera towulira. Ate ndi ku bwangu naje ngenda tujja kuba twogeredda. Lindako ate dda tunayogera ddi wagambye ku made mukeera ku makya genda. Ate biri bye wangamba luli saabitegera bulungi kyovala mbadde nzize nga njagala kujjayo wuwo obinyinyonyole bulungi. Lindako ewange. Kati nyo baka abantu abakulaba. Ni naawe. Nze sagala kunde kyamuzibu mirundi mulala. Muzibu kyate naawe. Mbadde ngenda kuyite. Mbadde batwali abadasobola kunda abadde ngenda kuyite eri ewabbali bwoti. Eri emmanju nga gyotera okwebaga. Gye mbadde ngenda okuyita. Naye kati nakiwuliriza. Omanyi kye tugenda okukola? Tujja kwogereddako. Kasi ekintu nkyalinawo omunaku lulala lulamba. Kati ndeka ngende gye ngenda mbeeko bye maliriza tujja kuba tusisinkana. Twogereddako naye so si kati. Okay. Nekati nkowe obwangu bwaliko oba abalaka ki? Maybe tomanya nga masanyu gakuba nti nagenda vaako ku kyalo agendeko e Kampala. Ayinza okuba nga ge masanyu ago gaali. Amulinde. Chiko nawe sina na budde batongoja naye kirabika ndobyemu guno gusajja guno olaba gutandika okudduka emisinde gutyo kirabika engulu eno waliyo abagugoba nkowe alabika eno waliyo abamugoba kangende engulu ndaba abamugoba tasobola kubanga ali ku bwangu bwatyo talina byakkola oyo wasiiba kuno ku kyalo kuzunga buzungu
kyamaze sibitegedde speed gyabaddeko Gwenyabo okola kiwa okola ki wano simanyi era ova kusisinkana nko kati owejimisa biki enko olaiko omwagala bwagazi nkoweze namusinkanyeko ddi kugamba gobera nawe nolotanko tonsiriwaza siva kumusanga waneno ngakkirira kati bamusanga watesekeza nti mbadde naye esagala kulyakunsiriwaza siva musanga wali eri nkowe kitegeeza gwe obadde naye waneeno wabula nekikugamba sikimanyi era tokimanyi tokiŋŋamba nze akugamba totawaana okudda ewange olwaleero okujjako ng'oyagala kufa kati nga lwaki sikoma todda wakka nze nkubuulidde lwaki kuba ngenda kukwata nkutemeeteme nkuteeke wali saagala omaleko mirembe saagala ondeetere kukola misango ggwe saagala ondeetere kukola misango kugambe tokwate ekkuba okudda ewange ggwe nze nkubuulidde kino sikitegeera naye ekyamazima kale wadde nkoye naye kati ngenda kukola ntya ngenda kulagawa ebintu byange biri eri waka oba nkole ntya naligenze nze nenkwatamu obwange nentambula musajja ono nemuviira omuntu watuukira okugamba nti najja kutemaatema ebiseera ebisinga akituukiriza naye omanyi ayambuse eno kati kampita eno wabbali eno emabega musookeyo ewaka ajja kusanga nzigyemu ebyangenze nga ntambudde ngenze ayanguweko olwomukazi mpozi tadda wano kuba ngenda mutemaatema nkoyo akamanyiiro nze era onsazeewo oba bansibe oba kunsiba sifuddeeyo naye omukazi ono tadda wano eno olwaleero agenda kuntegeera nekina abakyala nakyo kiri awo tekirina makulu kyeyamaani oba ate oyo ye yabaati bino kati ngenda kwesalirawo kino ngenda kyekolera mpozi tadda wano eno takwate kuba okudda wano eno olwaleero kamulindire wano sajja ali sirias ono bannange olwaleero nze ngenda kuddawa sigenda kuddayo kanneekwekere ddala kuba kati olaba omuntu ayinza akutejjambya bwatyo akutemera awo era asobola okutema bannange nze leero ndabye ebintu byange biri mu nnyumba simanyi na kyenzizaako kati